baganda bafa balunjo lwali tuli masakali antonde ngatuli milimu jo obu ojobuntu obya ejo humanity botubadde tutambula mu ntambula jetambudde jetugwiride ku muganda wafe gwe wadde bayita Richard olwebirungi byawulidde n'emirimu gyalaba n'asalawo okulaba nga atola shahada njagadde okulaba nga twongera okunyweza shahada ye n'okumufunira erinnya litugenda omulekera n'okulaba nga tumunyweza ku ddiini muganda wange eddiini eyaffe obusiraamu omuntu ogiyingira akakasa nga ajja mu mutima nti ddala Katonda asingibwa ali omu era bannazima bannabbi babaka Katonda yabatuma gyali n'agamba nti ashhadu Alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah zikiriza ninjatula n'olulimi lwange mazima Katonda ali omu nga mazima Katonda ali omu era mazima nabbi be muli nabbi Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam muli nabbi Isa alayhi wasallam kunaba nabbi ba Katonda yabatuma jetuli tulaga obulungamu nzikiriza ninjatula okulaba nga mfuko omusilamu lwaleero njatudde mfuso omusilamu kyekigambo kyomaze okukwatwa kikyusiza era kati oli musilamu njagala nkulekere erinnya lya Okasha esebo twali buzibu gwe obadde bakuyitani amanyago mabadde baninkinemminga mu kilasi jasi nikinemminga sina wakukiriza na yelo ale amabega Kibuka Richard kati bakuyita Okasha Kibuka Okasha Kibuka. From today onwards you called Okasha Kibuka. Eddiini y'obusiraamu etukubiriza okukkiriza Katonda omu n'omubaka we okusaala eswala okusaddaaka okuwezaka ojja kufuna sente ojja gaggawala bw'onooba ofunye sente owezaka abanaku nibasobola okuyambibwa okusiiba mwezi gwa Ramadhan tugenda mu Ramadhan olina okusiiba mpolampola then okugenda okukola hijja Allah waba akusobosezza olw'oba ofunye sente ojja genda e Makka obusiraamu tugamba okweyisa obulungi okwogera amazima okwagala okusaasira okuba abantu ab'amazima mu buli kyonna kye tukola n'okweyagaliza n'okwagaliza baganda baffe okitegedde so yeddiini bwetulagira era bwe twagala obeere nga weeyisa bulungi obeere ng'osaasira banno miganda waffe omulungi yenna owa Thuraiya gy'oli omusajja ono akkiriza obusiraamu olw'emirimu gya charity gy'alabye era n'asiramuka gwe wenna ali eyo nga waali yagadde okufuna ku mpeera z'omusajja ono ageegase ku ddiini olwaleero ebintu byeyeetaaga ekkanzu enkofiira baakutayirira no problem okirungi baamutayirira neyeetaaga ekkanzu yeetaaga enkofiira gwe wenna ng'olinayo ekkanzu gye waali yagadde okumuwa oba ng'olina enkofiira gye waali yagadde okumuwa tugamba nti kozesa enamba za Thuraiya okuba essimu bakubuulya ekkanzu woon'ogituusa oba ng'olinayo sapooti yonna gye waali yagadde omuwaayo asobole okulaba ng'anywera mu ddiini ye abadde ayitibwa Kibuka Richard olwaleero bakuyita Okasha Kibuka beebale nnyo weebalire ddala tusaasaanye eddiini ya Allah n'ebikolwa ebirungi Allah ow'ekitiibwa ajja kutusiima. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.